Obwaka bakabwa Buganda bukubiye kubiye kubannabya ufuzi bakomye byobufuzi byokusikangana ebitoji no kunene ngana bayige mpisa yokulizganya no kugumikirizgana. Kamala bino Buganda Charles Peter Mayiga mu bakabwe bwati somyoko okubiryo wakati kilo wechitibwa Robert Wagwansibirwa ku mukolo wechitibwa Mathias Mpuuga Nsamba kuyebaliza Katonda olw'obuweereza bwe agambye nti Uganda yeetaaga ebyobufuzi ebyekisajja kikulu. Misa eyokweba zeno weberedewo nga tuli mu kaseera ak'okusoomoozebwa ebyobufuzi biri mu kaweereege mungi okunyoomagana okuyombagana okumagana okwerangira n'ebiringa ebyo nkubiriza bannabyabufuzi okubeera abakakamu okusanga ngamu ekitiibwa okuliziŋŋanya ate n'okusonyiwagana ebyobufuzi ebitaliimu buntu bulamu ebisobola kuzumba Uganda etweyagaza. Saba Katonda ayongere okuwa Oweekitiibwa Mpuuga awamu n'ab'enju ye bonna omukisa ayongere okuweereza eggwanga lye Buganda n'ensi ye Uganda mu bwensimbu amazima n'obwenkanya. Ku mukolo guno ogubadde ku kisaawe kya Kitovu Sports Arena mu kibuga Masaka, Katikkiro era yeebazizza nnyo Oweekitiibwa Mpuuga olw'okwagala Kabaka we n'obuweereza bwe eri Nnamulondo. Obuweereza bwe obw'olwatu yamutandikira Mmengo, Ssaabasajja bwe yamuweera obwa minisita okukiika mu lukiiko lwa Buganda n'okutuula ku bukiiko obw'enjawulo. Nalondoola nnyo emirimu gye bwe yali minisita omubeezi w'abavubuka, anti nze wa minisita wange obujjuvu mu gavumenti ya Kabaka bwaliko ekiyuyi ekyabavubuka. Ebintu yagikola bulungi era n'akunga nnyo abavubuka Kabaka be yali awadde omulembe gwe okutambulira mu buufu bwa nnyinimu. Bwe yasalawo okwesogga ebyobufuzi n'okwesimbawo mu kulonda mwaka w'2011 saasooka kukyagala nga ndaba akyali muto ddala. Kyokka obukiise bwe mu paliyamenti okuva olwo okutuuka kati busosowaliza nnyo ebyetaago ebya muntu wa bulijjo. Bwe yali mu kifo ky'omukulu w'oludda oluvuganya gavumenti emirimu yagitambuza mu kifaananyi ky'ebyo ebya byetaaga okutereeza mu nkola y'emirimu ya gavumenti. Obwakabaka bwa Buganda bwe bumu kubagabana kuweereza bwe. Bwe yali minisita omubeezi ow'abavubuka ate bw'abadde mu by'obufuzi ebbanga lino lyonna teyeegaanangako Nnamulondo. Oweekitiibwa Mpuuga Nsamba, kamishona wa paalamenti era omubaka wa Nnyendo Mukungwe, asinzidde ku mukolo guno n'akinogaanya nti tagenda kulekayo kuwuliziganya na buli muntu asse ekitiibwa mu birowoozo by'abalala ku lw'enkyukakyuka mu Uganda. Mpuuga ategeezezza nti bannayuganda bangi balina ebirowoozo eby'enkizo mu kuzimba eggwanga lyabwe n'okuyambako mu kukyusa eggwanga lino, wabula tebiweereddwa mwagaanya kuwulirizibwa olw'okutiisibwatiisibwa abali waggulu ennyo. Neebuuza Mpuuga ayagala ki? Agala bwa pulezidenti bwa Nuupu? Agala bwa ggwanga? Agala kukola kibiina kipya? Kati kambaddemu ukiwandiike, kambaddemu kukukubira. Ebyo nabyo nyogeddeku waggulu mbisobola. Mu kaseera kano ngenda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga. Okuva mu nsonda ya Uganda ngenda kukolagana buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka. Nasunnaba kuteekamu jjejjere bwa kalulu. Ebyobufuzi bibeeremu ekinyusi n'ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso. Nze nammwe okuva leero tutandisa olugendo olulimu ekigendererwa okutandisa eggwanga lyaffe, obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo, era ndi mwetegefu nga muzzukulu wa Nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo lubeeremu ekinyusi n'omulamwa. Ebifo byonna byenga tenyagala okubeera mbibadde. Kabaka n'akuwa omwana ku myaka 21 n'obeera omubaka wa paalamenti ebisanja bisatu n'okulemera banno mu paalamenti. Mu mbeera y'emu, Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ategeezezza nti ebbanga lyamaze mu bukulembeze alabye era ayize bingi naye ekimuyambye okutuuka wano kwe kulowooza ennyo nga tannayogera. Okubona leero okugenda mu maaso nja kufaayo ennyo okulaba ebyo abantu bye bakola okusinga ebyo bye boogera nga nnoonya okukolagana nabo. Nakino nkinize nti bwe boogezaako okwonoonera erinnya ly'omuntu ng'okozesa effutwa, effuutizi, enge
noko ya galiza oba weweze banja ele banja elio bepunga katonda abuise kaka kasumi onyo bisasuri ya mama goba lakino nchize omuntu omwa omwaganya nayo gera ebigenderwa bye ebitufu obitegeera era abantu beebuuza lwaki soogera nnyo oba ogera amazima toyogera nnyo amazima gategeereka mangu alina kyayisaawo ng'apalapalanya abaye alina okwogera emirundi mingi ategeerekeke. Omukulu w'ekika ky'engabi omutaka Nsamba Lukonge Lubega Alojias Magandazi asinzidde ku mukolo guno n'alabula abakulembeze bakomye okwefuula ab'ekitalo. Abali mu mwoyo gwa Buganda obutafa tebawalana tebabanafutwa wadde mpiiga naye ebyo byonna okulabamu ate baba babagumiikire. Omulembe guno gwe tuliko tewali atayagala masannyalaze, amasannyalaze malungi era obwetambula wano mu maaso nga byebyo. Naye amasannyalaze bigatandika okwokya buli kyo kye bagataddeko gafuuka mabi. N'olw'ensonga eyo tuba tulina okubuulira ku kampuni y'amasannyalaze voltage egikendeeze tusobole okucakala nayo bulungi. Omutaka Nsamba Lukonge era akwasizza muzzukulu w'Empuuga effumu n'ebirabo ebirala n'amukuutira okubeera omuvumu n'obutasagaasagana kukyakiririzaamu. Ombaka wa parliament wa Buziro East owekitiibwa Medard Lubega Ssegona akali amaggwa yawabudde nti ebibiina by'obufuzi biteekwa okweggyamu omuze ogw'okutiisatiisa abantu kubanga waliwo obulamu obusukka ku by'obufuzi. Kubanga bwe banajja tebajja bawakaadi nze tebakiŋŋambye oba tekiŋŋambika oba bakigambye bansinga bumpi simanyi. Bwe kibanga kituufu kya mukuusa omuntu okugamba titojja kuyimirira na mukwano gwo mu biseera eby'okwebaza nga weekwasa titebajja kumpa kaadi. There must be life beyond ticketing. Kale nno bwe kibanga kibaddeyo abatankubidde essimu kuŋŋamba nti nno sijja kubanga tebajja kumpa kaadi neesunga era nkola nnyo kaadi yange okugifuna n'okisigaza kubanga nsaanidde. Saabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala kitaffe Paul Ssemwogerere ng'akiikiriddwa mu nsinya John Baptist Ssebayiga akuutidde abantu bayige okwebazanga Omukama. N'atuwa obubaka n'obusimbye ku kwagala n'akubiriza bannayuganda ffenna okubeera obumu n'akubiriza bannayuganda ffenna okutambulira awamu okusobola okuzimba eggwanga lyaffe e Uganda era n'atukubiriza nti nga bannayuganda nga tulaba bingi ebitagenda bulungi mu maaso tusaanidde okwekuba mu mutima okulaba nti nno tutambuza eggwanga lyaffe mu makubo amatuufu. Bakamishona ba parliament abalala okuli Solomon Silwanyi, Prosper Mbabazi Akampulira wamu ne Esther Afayuchan Benjamin Dola bakulembeze ku ludda oluvuganya gavumenti okutemeranga ettaka ku bannabyabufuzi abatutumuse naddala wano mu Buganda. Ne tulaba abasajja abalina amagezi bannange ne tubeegomba mwe baani okutta omuntu wammwe mu myaka esatu nga tannagula mwabaki naye tunambuuza temukitwala bubi naye amuziza n'agamba abaganda baabaki ajja mwe batta tufuna Mpuuga ng'ekintu akitandisa tukumyeko omuliro tetwali tutya n'okutunulira ku Mpuuga nga z'oluzuulo lwe yayogeranga lwabanga lungi nnyo my friend ng'olina okusooka okunoonya dictionary ky'obola baabalumu balwebuuza. Tubaire mu NRM akaseera kawanvu aye ng'ekibiina ky'NRM omuntu gwe kisinga kutya ni Mathias Mpuuga nga niyo mba mu meeting omuntu gwe mweraliikirira oyo okwogera oluzungu ayogera otukyalaani okwogera ebintu ayogera yatiisa palamenti yona yona yakangana. Omukolo guno gwetabiddwako abakulu abataka abakulu ab'obusolya baminisita ba Kabaka abaami ba Kabaka abaamasaza baminisita mu gavumenti wamu ne bannaddiini abaka ba palamenti n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Bwabulwa Museveni asabye bakulembeze banne ku lukalu lwa Africa bewala ebyobufuzi ebyawulayawula mu bantu basoosowaze ebyobufuzi ebigatta abantu era ebiruubirira okukyusa ensi yaabwe. Museveni agambye nti ebyobufuzi ebyawulayawula mu bantu bye bisinze okuvaamu entalo n'ettutumu ly'entalo eziri mu mawanga ag'enjawulo omuli ne Sudani. Bino Museveni abyogeredde mu maka g'obwapulezidenti e Nakasero
musisinkana enjawulo n'abakulembeze b'amawanga agataibwa omukago ogwa African Union Peace and Security Council Heads of State and Government oluyindidde ku mutimbagano ogwa Zoom nga yabadde ssentebe waalwo olugendereddwamu okulaba engeri abakulembeze gye bakolamu emirimu n'engeri gye bayinza okuyimirizaamu olutalo mu Sudani. Museveni ya sentebe wakachiku kana akavunajiziba kubuteme nkevu muka gogo era agami etiensi omuli entalo zisobolira ddala okugwamu entalo ezo singa bakulembeze bane walebyo ufuze ebirimu okusiga obukyayi n'entalo. Musisinkana eno abakulembeze boogedde ku ky'okubunyisa n'okuzza emirembe mu nsi ya Sudani okutebenkeza eggwanga eryo obutakkaanya obuliwo obukome era kwe kusaba abakulembeze mu Sudani bakulembeze enkola ey'okuwuliziganya. Muzei Museveni agambye nti entalo ezirabwako mu nsi za Afrika ziriwo olw'ensobi ezaakolebwa bakulembeze abaasooka abaatambulisa ebyobufuzi ku mawanga n'eddiini. Abakulu era bagambye nti ekikyalemesezza olutalo mu Sudani be bakulembeze okukozesa emmundu n'amaanyi mu kifo ky'okukulembeza okutabagana n'okuwuliziganya. Mausa Faki Mahmad sentebe omukago gwa African Union sentebe olukiiko lwa African Union Commission olukulembera omukago gwa African Union agambye nti bakola ekisoboka kyonna okuzza emirembe mu ggwanga erya Sudani naye ne yeebaza nnyo President Museveni olw'okwewaayo okutabaganya enjuyi ezirwanagana. Ssaabawandiisi omukago gwa IGADI Dr. Wokene Gebiehu agambye nti wadde ng'obutakkaanya mu Sudani bubaddewo ebbanga ddene bakyasobolera ddala okutereeza n'okutebenkeza emirembe mu ggwanga eryo okumalawo endooliito. Dr. Muhammad Ibn Chambas, ssentebe wa African Union High Level Panel agambye nti olutalo lwa Sudani olusinga luli nti olutalo lwa Sudani lusinga oluli mu nsi eya Ukraine ne Gaza era lusaanye okuyimirizibwa bunnambiro kubanga lukosezza abantu bangi. Kooti ewozesa abalyake n'abakenuzi mu kibuga Kampala esindise ku alimanda abaka ba paalamenti basatu owa Igara East Michael Mawanda owa Elgon County Mudimi wa Makuyu n'owa Busiki County Paul Akamba ebasindise ku alimanda eruzira ku misango egy'okubulankanya ensimbi z'eggwanga. Bano bavunaanibwa emisango egy'okwekobaana ne babuzaawo ensimbi eziwera obuwumbi 7,300 obuwumbi 7,300 ezaali ez'okuliyirira abalimi mu bitundu eby'ebulambuli abeegattira mu kibiina ekya Buyaka Growers Cooperative Society Limited. Abasatu bano bavunaanibwa n'abakungu mu gavumenti okuli Leonard Kavundira ng'ono ye mukungu ministry y'ebyobusuubuzi n'amakolero avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi wabula ng'ono tabadde mu kkooti wamuune munnamateeka w'omu Kampala Julius Kiria. Bano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Joan Achiro n'abasomera emisango etaano egyekuusa ku kubulankanya ensimbi za gavumenti ezaalina okugenda mu bibiina by'obwegassi. Kooti ekitegeddeko nti Mawanda wa Makuyu Akamba Kirya ne Kavundira beekubaana ne babba ensimbi obuwumbi musanvu n'obukadde bisatu ezaalina okugenda mu kibiina kya Buyaka Growers Cooperative Society Limited eky'omu disitulikiti y'e Bulambuli. Emisango gino kigambibwa nti baagizza wakati w'omwaka 2019 ne 2023. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Raymond Mugisha ne Jonathan Mwaganya wamune Edward Muhumuza lutegeezezza kkooti nti okunoonyereza kwawedde dda kwe kusaba kkooti erage olunaku lwe banaatandika okuwera ennemba n'emisango egyo. Wabula bannamateeka b'omubaka Mawanda nga bakulembeddwamu eyali amyuka ssaabawoleereza wa gavumenti Mwesigwa Rukutana bategeezezza kkooti nti bazze si beetegefu okusaba akakalu ka kkooti eri omuntu waabwe kubanga bammibwa omukisa ogw'okumusisinkana mu kiseera w'abeeredde mu kaduukulu. Ate munnamateeka Robert McKay akiikirira omubaka Paul Akamba ategeezezza nti omuntu we abadde mu kaduukulu ka gavumenti okumala ebbanga lya nnaku 7 era abadde bamunoonyeza n'ebuziizi nga tebamulabako. Kkooti ekitegeddeko nti omubaka oyo Paul Akamba akyali mu mbeera nzibu era akyetaaga okuddamu okumwetegereza obwongo olw'embeera yamutuukako juuzi lwe baddamu okumukwata amangu ddala nga yaakayimbulwako kakalu ka kkooti.
bweba tuba zidwa yu kwa limada mkomeleru zira ukutusa angenda kusomwezi mwendo mwezi okomusanvu omwaka guno. Paul Akamba kakano yigase kumubaka omuchalo wa district Yerwengo Dionosia Sese na Muju nombaka wabunyole East Yusuf Mutembuli abaso kukusindikiwa kwa limanda mkomeleru zira iranga banubali lide na wakuda mkoti enkulu kuruna kuoruta nalagivwa. Mumbera ye mkoti ya isi zebaruwa bakuntumie ku mukungu wa ministry vunanyiziba kumakolero nevi na vyo wegasi Leonard Kavundida atabadeo mkoti urwalero koti ya mwetaga awele nembene misange jimufunanivwa ilaga simba kanino muna muzikubalaza sabiti ya Manya obuvuno obuddo obwe dembelio tunyigirizibwa dembelio elio obwe bange dembelia kuchuswako chok mail omutegu kuruma musujja mugongo magulu obatewe ulida bulunji nywa chok mail okuongera amanyi mbasirikale bombiri gu okulwanyisa n'okutangira endwadde eddagala lya chok mail lisange mu pharmacy zonna era lyakakasibwa ni NDA. Omuntu kubinkana naye mu kkooti bw'amala okuleeta obujulizi obukuluma omulamuzi ateekeddwa nawo okukuwa omukisa okumusoya ebibuuzo nga munnamateeka Erias Luyimba zinalukoola bwannyonnyola. Ng'oyita mu bibuuzo ebyo lyerimu ku makubo g'osobola okuyitamu okunafuya oba okukuba ebituli oba okwolesa buti obujulizi obuweereddwa engeri gye bukunukiramu. Bw'otakozesa mukisa ogwo bulungi ogw'okubuuza ebibuuzo oba looyawo ekyo kiba kitegeeza obujulizi bw'oli ne bwe bubanga bwa bulimba oba obulese bunywevu. Omukago ogutaba abalimi n'abasuubuzi mu mawanga ag'obuvanjuba n'obukiikaddyo bwa Africa ogwitibwa Alliance for Community Trade in Eastern and Southern Africa ACTESA gutongoza kaweefuba agenda okuyambako abalimi b'enva endiirwa n'ebibala mu Uganda okufuna obutale n'okugatta omutindo ku bikungulwa. Bano batongoza n'ekitebe ekigenda okuyamba abalimi b'enva endiirwa n'ebibala ku luguudo Balintuma mu ggombolola y'e Lubaga mu kibuga Kampala. Ekitebe ekitongozeddwa kiri wansi w'ekitongole ekya Hot Fresh Association Uganda nga kino kya kutakabanira nnyo okufunira abalimi obutale mu Uganda n'ebweruwaayo okubasomesa wamu n'okubamanyisa ku mutindo n'amateeka ageekuusa ku katale. Ebiruubirirwa ebirala ebiri mu mukago guno mulimu okusiga ssente mu tekinologiya ow'omulembe anaasobozesa abalimi okuganyulwa mu bye bakola okufunira abavubuka emirimu mu by'obulimi n'ebirala. Apollo Awolo omukwanaganya omukago gwa ACTESA agamye nti essira mu myaka ene egisooka bakulisa nnyo ku birime nga ovakedo w'ekika kya haazi n'obutungulu kubanga ebiva mu Uganda byettanirwa nnyo ku katale k'ensi yonna. Fred Zake, senkuru w'ekitongole kya Hot Fresh Uganda asinzidde ku Golden Tulip Hotel n'agamba nti enteekateeka eno yakutambuzibwa mu mawanga ana okuli Rwanda, Tanzania, Ethiopia ne Uganda era nga baakubunyisa tekinologiya ow'omulembe mu balimi bonna. Ensi ennene zaagala nnyo okugula ebirime byaffe naye tubadde tubikola bwe tutyo mpolampola fwa naye kati tugenda kukwatira wamu n'abakulu bano bonna b'olabye tulabe nno tutumbula omutindo guno abantu baffe bafune ssente abantu baffe babenga basobola okutuula okutunda ebibala bino n'ebirime mu nsi ezitulinaanye mukomesa mu ESC naye ate neye mitala w'amayanja so twagala kukwatira wamu Uganda nga bw'ogimanyi tulima ebintu bingi nnyo nnyo naye tuwa akatale olaba meroni olaba ennaanansi abantu batawaana nazo. Steven Tibejuka Byantwali director avunaanyizibwa ku birime mu ministry y'ebyobulimi agamye nti gavumenti ya Uganda neetegefu okuwagira abantu bonna abeewaddeyo okutumbula ebyobulimi. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byobulimi mu ggwanga Bwino Fred Kyakulaga yesamudde ebyogerwa nti gavumenti yawera okuvuba mukene ategeezezza nti ekyo si kituufu n'akatono gavumenti yalungamya bulungamya ku ngeri y'okutaasaamu ennyanja. Minista Fred Bwino Kyakulaga asinzidde Buvuma n'ategeeza nti bangi bawayiriza gavumenti nti yeyawera abantu okuvuba mukene wabula n'ategeeza nti yateekawo buteesi nkola eziyina okugobererwa okutaasa ennyanja n'ebitonde byamu. Agambye nti okulungamya kwa gavumenti bangi bakutaputa kifuula nnenge nga mu bbomu emwali n'abakwasisa amateeka ag'ebyenvuba abakwata abavuba mukene ate nga batuukiriza bulungi ebisaanyizo gavumenti byeyassaawo. Bwati agamye nti okukwata abavuba mukene
nga abamuvuba bagoberedde nambika ya government kiba kikyamu era kitata n'ekifaananyi kya government n'okukosa abantu ba bulijjo. Olanga bojo nagamba tokirizibwa nebwobanga okikola mu mutere omulungi akwata bukwasi kati abo bakyamu bali mukono na linya ya government. Kati kyensaba nzija kusindika wano abakamishona abafisheries bakube enchiko ezirimu abo ba enforcers ezirimu abakulembeze ba district ezirimu abavubi ezirimu n'abantu abalaba abenjira mu business yaki eya mukene. Ngenda kubasindika wano tubere n'olukiiko tuvweo nga ensonge yo tumaze kujinyonyola naba abade wakole ensobi ya tumaze okubakola chi okubatereza. Ama ulide gebye mizanyo muma ulide gafaga chabasa fama gakutusi wako Sedika Real Estate abatunda noku gule taka kungudeze nja ulo mu Uganda yona basangibwa kugalu leva building ewa chiso esimu noti musamvu noti bili nyasa tumuenda satu musamvu musamvu. Ngo Buganda bwetekera tekera empaka za masaza ga Buganda ezompiro gwebigere za season ya 2029 zigenda okutandika olunaku lw'enkya mu saza Bulemeezi. Bulemeezi ne Buruuli abagenda okugulawo empaka zino buli omu awera nkolokooto okuvaayo n'obuwanguzi olw'okweteekateeka obulungi. Ssentebe wa ttiimu y'esaza Bulemeezi Waswa Tadeo agambye nti bafubye nnyo okuteekateeka ttiimu mu ngeri ey'obuwanguzi era bafunye n'obuwagizi obumala okuva mu balyannaka ate nga ne ttiimu yaabwe yeeteeseteese bulungi mu nkambi gy'eri n'ekibawa enkizo nti bagenda kuwangula Buruuli. Twala omukisa guno okutegeeza Bannabulemeezi mpozzi n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu Buganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu nti ttiimu yaffe yeetegese bulungi nnyo okwenganga Buruuli olunaku olw'enkya. Njagala kutegeeza Bannabulemeezi nti mu nkola y'ensi endiga ne bwe yeekalakaasa tegaana mpologoma kwebaka. N'olwekyo njagala kusaba Bannabuluuli bajje banone okukubwa kwabwe kubanga ffe Bannabulemeezi tumaze okweteekateeka okudifendinga ekikopo nga ow'ekitiibwa Kangaawo bwe yatulagira. Kyagulanyi Shafiki akulira ebyemirimu ku ttiimu y'essaza Buruuli akowodde Bannabuluuli bonna gye bali okujja mu bungi mu kisaawe ekyekasana Luweero olunaku lw'enkya okuzzaamu amaanyi ttiimu y'essaza lyabwe emegge Bulemeezi ng'ekikubira waayo. Nga Buruuli ttiimu tuli beetegefu nnyo olunaku lw'enkya okuleka nti nno tugenda okwenganga essaza ly'e Bulemeezi. Ttiimu yonna eri seti mu nkambi basambi bonna baaweddeyo era tuli beetegefu nnyo. Tuyina mu injaruzi zonna ttiimu weri mu bujjuvu era abawagizi bonna beetegefu okuba nti nno kwawerekera ttiimu yaabwe olunaku olw'enkya. Kunga abawagizi bonna bonna ab'e Buruuli abasigaddeyo bonna olunaku olwaleero twasazawo tulina kusula mu ssaza ly'e Bulemeezi nga twetegekera omupiira gw'enkya era tuli basanyufu nnyo olw'enteekateeka yonna egenda mu maaso n'abonna basobodde okuyamba ku ttiimu y'e Buruuli okulabika nti nno etuuka ku buwanguzi bwegenda okutuukako olunaku lw'enkya. Omupiira wakati wa Bulemeezi ne Buruuli gugenda kutandika ku ssaawa 10 ez'olweggulo era gugenda kuweerezebwa butereevu wano ku Kyabbasa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Kooti ensukkulumu eya Amerika esazeewo eggoye erangiridde nti buli muntu avunaanibwa omusango ogwekuusa ku butabanguko mu maka takkirizibwa kubeera na mmundu. Abalamuzi 8 ku 9 abatuula ku kooti ya Amerika ensukkulumu be basazeewo bwe bati ky'okw'omulamuzi omu yekka yeetakkaanyiza n'ansala eyo. Ensala ya leero eyongedde okunyweza etteeka ery'emyaka 30 eribadde likola mu masaza agamu nga lijjawo eddembe ly'okubeera n'emmundu eri abantu abakyavunaanibwa egy'obutabanguko mu maka. Ekisaliddwawo kooti ensukkulumu era kimenyeewo ekyali kyasalibwawo kooti eza wansi ezaali ziwakanya eky'okujja ku bantu eddembe lyabwe ery'emmundu ery'okubeera n'emmundu ng'abalamuzi mu kooti ezo baalaga nti ssemateeka w'eggwanga eryabatyoboddwa. Agavuda mkunonyereza wano kuchapa safama gakutusi wako Supertech akuma kayamba motoka yu okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12 kuchikumi sako kukuma ingini ya yonga namu nobutafu wachika akuma Supertech kakendeza kunywa ya mafuta mubiduka ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute Busabala abakuwa bukugumu vya engineering technology ne business kudala ya certificate ne diploma novela wanja ulo mukatale kebye milimu. Mu mawulire ag'empona
mwana mwalo wecheji waduki demokoti okuvuna na boyfriend we eyaganyo kumutwalako ko kisawe kyennyonyi ayagala koti emulagira amuliirire. Omwalo ono we New Zealand mu musango gwa wabye alumiriza nti bakanyiza ne boyfriend nti akeera amutwale ku kisaawe alinyennyonyi etwala bagenda mu kivvulu ky'omuyimbi olwo ye boyfriend nti asigaleka alabirire embwa za mwana muwala. Amawulire gategeezezza nti boyfriend ebintu yabitondo waliddemu era yaganye okukeera omuwala ennyonyi bwe yamuleseeko ekudduka emisinde n'aggulawo musango mu kkooti ng'avunaana olulenzi lwe yafuna nti lususse okumulimba. Banafe